Kale gwe mukwano gwange eyeekuumidde ku Yugi Updates, kutegeeza nti kyokola ky'amaanyi okwekumira ku mukutu guno ogwa Yugi Updates. Mikwano gyange abadde mu weekend, abadde mu ggandaalo, mbakulisizaayo nnyo. Baganda bange bali e Bulaaya, Qatar, Saudi Arabia, Oman, Dubai, UK, USA, nyongera mu maaso n'okubakoonako nti kyemukola ky'amaanyi nnyo. Mwabagenda e Bulaaya ne mukomawo ne muzimba ensi yammwe. Naawe gwe mukwano gwange yeekumidde ku mukutu guno batonda bakusubscribinga, nga magenda mu maaso n'okusubscribinga, likinga, sharinga, commentinga, tusobole okuba nga tuwayaamu ku nsonga ezimu gwe mukwano gwange ampuliriza. Luli eri jjojjo ly'abalamu nabategeezezzaako nti jjukira pulezidenti waffe, pulezidenti w'abantu omulondi, omukulembeze wa National Unity Platform, Robert Kyagulanyi Ssentamu amanyikiddwa nga Bobi Wine, we yalemesebwa we yali agenda ku ttuwa ye ku countrywide tour, we yali agenda e Palisa, n'asalibwako abasajja enjuyi zombi. N'ataagala kusikangana nabo muguwa, n'asalawo akyuke addeyo ku butaka mu kibuga Kampala. Bangi twalowooza nti oba agenda afunayo another alternative, afuneyo ppanya endala, engeri gya penetratingamu paka Palisa, naye omukulembeze yasalawo avuge ng'ayolekera Kampala, ekintu ekyatwewuunyisa ffenna. Naye mu kkubo ng'addayo, abantu bangi baamujoozayoza, bangi baamu-encouraginga, ne bamuzaamu amaanyi, ne bamugamba newankubadde tosobodde tutuuka gy'olaze, ffe message omaze oggituwa era tukiwa n'abapaalisa message bamaze oggifuna. Kubanga gwe mukwano gwange ampuliriza, jjukira n'agamba nti message teri mu bigambo byokka, message erigadingibwa mu bintu bingi. Ekikolwa kyokka kyokka gwe muganda wange ky'okola ekyo, gwe naawe ali eyo, ekyokusharinga n'osubscribinga buli gguli lye tuba tukuleetedde likwatagana ku National Unity Platform, n'olisharinga n'osubscribinga, muganda wange ekyo kyokka kyokka oba omaze okutuusa mu message y'ekibiina. Ebikolwa byokka eby'okukubwa tiyagaasi, ebyokusambibwa, ebyokukubibwa batyuni, ebyokukubibwa emiggo, ebyokusambibwa, muganda wange eyo yokka message nayo emala bumaze okutegeeza ki kye tuliko. Naffe tumala okumanya munnayuganda ki kyayagala, munnankulaakulana, munnankyukakyuka ki kyayagala. Munange sikulwisa eyo, mukulembeze n'asalawo ayolekere ku kitebe, naye mbu mu kuddayo ne ku kitebe yasanga obusajja busazeeko, ng'obusajja mpaawo gwe buganya kuyingira okuggyako abo bokka ab'ekibiina. Muganda wange ekibiina kyali kiggaddwa, ekitebe sori kyali kiggaddwa nga mpaawo akkirizibwa kufuluma, mpaawo akkirizibwa kuyingira, ng'omukulembeze wa National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu amaze okuyingira. Naye ebyo byonna byonna omukulembeze waffe ng'akyali mukkakkamu, nga bikolera mu bukkakkamu, kuba ye yagamba nti obukkakkamu busasuza. Teri kyakulwanyisa muganda wange kisinga ku nsi eno nga kubeera mukkakkamu, ate teri kibi kiwanguza muntu nga kupakuka. Kale n'ensonga eyo omukulembeze ono okuba ebyo yabimanyaako, yasigadde nga mukkakkamu. Kati njagala olabe amaanyi g'abantu singa bino byonna byonna ebyatuuse ku Kyagulanyi, ebyabatuuseeko mmwe baganda bange bonna ababadde mu struggle, ababadde ku countrywide tour, abaakoseddwa, abaamize tiyagaasi, abaamunaabye, abaamusaabye, singa ebyo ebikolwa tebyabaddewo, wandibadde paka n'essaawa ya leero tewali nsonga lwaki police leaders bawandiika ekiwandiiko
okuba nga beetaaga olutuula n'ekibiina kino ekya National Unity Platform kuba baalabye nga tebalina ngeri ki gye bayinza bawonamu. Social media nga muwambi ng'abaana muli eyo musubscribinga musharinga kati era nga ye muli mukola kati ekyo kyokka kyokka ekikolwa kitumala tuwanguza. Muganda wange olunaku lwankya ekiwandiiko kino kyawandiikibwa ng'ennaku z'omwezi 23 Meeyi omwaka ogwa 2024. Ekiwandiiko kino nakikusomera nga kirimu abakulembeze ba poliisi bye beetaaga ekibiina kino ekiba kitambulirako. Ekibiina kyo ne kiwandiika nga kitugamba nti ebimu mbu bakkiriziganya nabyo, ebimu tebakkiriziganya nabyo. Naye ne bagamba ebyo bakkiriziganyiza nabo era bazze nga babikola era badde bajja babiteeka mu nkola. Naye ate ebirala ne bagamba ebirala bye batuteereddemu bafuuyira ndiga mulere kubanga si be balina obbibabagira. Ne babagamba nti ebyo by'amateeka okuggyako nga Electoral Commission evuddeyo nebaga amateeka amapya we bayinza okufundiza ekibiina kino ate nga nakyo tekirina lukusa kubanga amateeka gaabagwa dda. Muganda wange ekifaananyi kikyengezaako kusiigira. Njagala nze naye tutunuulire ddala Uganda bwe tuba nga tuli independent nga ne constitution ife abaazeekolera nga zitutwala mu maaso. Lwaki bino byonna bibaawo ng'ate bikolebwa gavumenti eyakola amateeka? Biba nannyini buyinza tewali yali abakuba ku mukono nga bawandiika ebiragiro byabwe. Baali baddembe okugamba nti mu gavumenti eno tetwagala competitor n'omu, tetwagalako opposition. Ekibiina kirina kuyimirira kyokka, kitegeeza twandibaddewo na nsonga lwaki twandibadde tulonda. Era omukulembeze omu wa National Unity Platform yavuddeyo n'agamba ekyo kakifuuwe, ebimu tetugenda kugenda nabyo, tetukkiriziganya nabyo. Naye muganda wange olunaku lwankya bagenda omumiitinga enkya ennaku z'omwezi 27 Meeyi 2024 enkya tusuubira omukulembeze waffe, omukulembeze w'abantu omulonde okubanga abonekako ku kitebe kya poliisi awayeemu n'abakulu ababuuze ensonga lwaki bamulemesa, ki kye yababba, yabaliira ki? Muganda wange ensonga nnyingi nnyo ezigenda okuba nga zidisikaasingibwa olunaku olw'enkya z'otasaanye kusobwa. Era Yugi Updates egenda kubeerawo bulindaala ng'eyakutuusaako. Era gwe muganda wange saagala osobwe, naye ate osobola okugasibwa lwa nsonga emu. Ng'onoobeera ng'olaba bulabi vidiyo ze tuteekako nga tusubscribinga okina kuba ogasibwa, kubanga nagambye omala okusubscribinga koona mukadde akadde ako kajja kuyambako nnyo okubanga ofuna alerting message notification bwe tuba tuleese amawulire. Gwe mukwano gwange yeekumira ku Yugi Updates. Mukwano gwange saagala mugwe mu maanyi, saagala mupondooke nga bwe tukyagikwasiza n'amaanyi. Njagala okitegeere gwe nange mukwano gwange tusobola okuyingira Uganda empya ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki. Tusobola okwambala engule. Gwe mukwano gwange yeekumidde ku Yugi Updates. Kale mukwano gwange tuwera